Weewaawo akati twagala tulabe obugagga obukusike bajjajjaffe bwe baatulagako mu lubereberye. Obugagga buvaawa? Akati omukyalo ono yayogedde ku nsonga y'Endegeya. Omukyalo ono n'agamba nti baalina omuti awaka, oba bulijjo balina omuti awaka. Omuti ogwo ndowooza gwa ngeri ya kinazzi oba kisansa, gwasengako endegeya era bulijjo baziyina awaka. Endegeya ezo naye nga bw'omanyi enkulaakulana, abaana baagala kwegogola, omuti ne bagutemawo. Akati abantu ba bulijjo oba abantu abaliwo ku mulembe guno balina ebintu ebikusike byabakwekebwa. Omuntu mu nsi waliwo ebintu by'alina okutambula nabyo ng'amanya, n'amanya nti ensi eno eriko ebigiriko, maka gaffe mulimu ebyama, mu kika kyaffe mulimu ebyama. Buli kintu n'atakikola nga bw'alabye. Enkulaakulana osobola okugyagala, osobola okwagala okuzimba, sitiru abaana n'abazzukulu ennyumba ne batunuulira nga ntunuulire ng'ebatunuulidde, kubanga omuntu mu nsi alinga kimera. Abakikola olwaleero basobola okuba enkya nga tebaliwo nga baafa, n'ate nga bakotoggera abaliwo. Omuntu mu nsi teyandikoze kintu ng'alaga nti agenda kubeerawo nga walubeerera. Omuntu afa, omuntu avaawo, omuntu alina ekiseera kye yagerera okuwangaala. Abantu abasinga bagenda ne beeraba ng'abanaabeerawo ppaka, ng'abanaalamulira ekika ppaka, ng'abanaategerera ekika ppaka, ng'abanaakiwangaalirako, ng'abanaakyesibako ppaka. Ne beerabira nti buli muntu azaalibwa agenda. Okitegedde? Kale n'ebintu, waliwo ebintu bye twetaaga okulaba ng'obulabi ebimu naddala mu kika nga bibadde bimeruseewo, okugeza nga bw'onaasanga omuti omunene oba mukooko we waka, jjajjammwe yaguleka, kitammwe yaguleka, gwe omwana aliwo olwaleero ate n'oyagala ogutemewo naye ng'ate ogusanzeewo ate nga tegusula woosula, era nga si gwe gukulemesezza okulya, si gwe gukulemesezza ssente, n'ogutemawo naye ng'ate jjajjammwe alina kye yakoleramu, gulimu ebintu ebigutuddemu oba ebiguwumuliddemu. Kati nga bw'onoogutema ebintu ebyo bigenda kutandika okutawaanya obwana bwo bw'ozadde oba okwetooloola abaana abazaalibwa mu kika abato. Abaana batandikenga okwasimulanga, okugugumukanga, okwekanganga, kulootanga ebintu ebitasaana, naye nga bulijjo emyoyo giyina muti mwe gitudde mwagutemyewo. Okitegedde? Kakati ebintu ebisinga obungi byetaaga okwegendereza. Twasemberezebwa ebisolo awaka, twasemberezebwa embwa, twasemberezebwa kkapa, twasemberezebwa ente, twasemberezebwa embuzi, enkoko n'ebirala. Naye ebyasigala mu ttale bituddemu ki? Ebintu bye tulunda awaka birimu ki? Ebintu bye tulunda awaka bituddemu butuulo, naye si bya ssente. Embuzi etulwamu butuulwa mizimu. Oyinza okusanga Mukasa alina embuzi mwatuula njeru, Bulamu alina embuzi mwatuula nzirugavu, omuzimu gulina embuzi mwe gutuula nzirugavu, amayembe galina embuzi mwe gatuula ey'oluyina oba bitanga oba eyakaasa mu mutwe nga nzirugavu, n'osanga Kiwanuka alina endiga mwatuula, Lubaale atuula mu nte, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Okitegedde? Kakati era tujja ne tuba n'emiti ku nzija nti omutuba gutuddemu amaanyi g'ekika kyammwe. Okitegedde? Akati ne tujja tulaba emiti nti omukooko we gutuddemu amaanyi ga Kiwanuka n'emiti emirala. Okitegedde? Kakati biki ebyasigala mu ttale, ebyasigala bikwatagana n'ebintu ebiri ewaka? Nti bana kugamba akasolo ngabi, engabi kasolo ka bugagga, kagabirizi. Bw'onoolaba ebinyonyi bye tulina ewaka ng'embaata, enkoko ewaka, enkoko olejjawo bisiraani biki era naye etuulwamu butuulwa. Endegeya kye ki? Endegeya eba ya bugagga. Obugagga bwe buba bunajja buwanuka buwanusi. Obugagga bukola kyereeta, ate bwe buba buddayo tebukubuulira. Bwe buba bujja tebukubuulira, ate bwe buba buddayo tebukubuulira. Ssente mugenyi, ssente ekyala n'ekyaluka. Okitegedde? Ssente empewo weesanga weeyita. Endegeya bano abaatema omuti ku luggya, endegeya erimu ki? Endegeya kyereeta.
Endegeya tenywerera wantu. Endegeya bw'olaba enyweredde wantu giwe ekitiibwa. Endegeya ne bwekuliranga ebitooke endagala n'ezirya, endegeya eba n'ekigireesa waka. Endegeya balongo ba kiwanuka. Kyokka abalongo abo batudde mu biti bibiri. Abalongo abo bakola obwa kiwanuka n'obwa kabaka bulamu. Be balongo abakulu ab'omu bbanga. Endegeya ziranga bugagga mu kika. Endegeya ziraga ekika ekyo nti bwe munaaba mwetereezezza abaana n'abazzukulu bandizimba ziikalina nga tebava na bulaaya mu nnyonyi. Endegeya lubaala asobola okuba abaluma naye nga waliwo abamu baafuna chansi nga bafunira ddala obugagga bwennyini ng'era bakola bafuna. Endegeya buli lw'ogiraba ewaka etegeeza nti ssente zaawo zikyaliwo weeziri. Endegeya tekyala wa mutemu. Endegeya tekyala wa mulogo. Endegeya ekyala mu maka nga galimu emyoyo egiteese, emyoyo emirungi, emyoyo egy'obugagga. Buli myoyo gyonna gya bugagga buli bika ebyenjawulo, wabula ekireetera abantu okubeera abaavu kwe kuba nti obujeemu tebwenkanankana. Abantu b'olaba bajeera nabo bajjajjaabwe bagagga. Abantu b'olaba balonda ebikebe ku makubo nabo lubaale waabwe mugagga. Wabula ekifuula abantu obwavu buva ku bantu so si mu lubaale, teri lubaale mwavu. Kati waliwo obubonero obujja mu kika obwotasanga walala. Oyinza okusanga mu kika nga mu shedi yaabwe bakyaza akataayi kazimbamu n'osanga nga bakagobaganya ekiyumba ne bakizimbulamu. Obwo bwonna butamanya n'okukula n'emiwawa. Obutaayi buba bwa bugagga. Akataayi katayira kitegeeza ab'enjweyo abaana n'abazzukulu banaatambulanga tebaviirenga yaawo. Akataayi katayira akezimbira tekaba kato. Okitegedde? Eyo y'ennyumba enkulu evaako ab'ekika okuzimba amayumba. Ewaka singa mukyaza enkazalujja n'ezimba ewammwe ne mugiyigganya ne mugigoba, obwo bwonna bubuyabuya obugagga muba mubwegobedde. Bakugamba nti kyofunyengawo kikuumenga. Bw'oba otegedde ekintu kino kikuume. Kati eno famire yatemye omuti okwabadde endegeya. Okitegedde? Biki byegoba? Byamaki ebiri mu ndegeya? Lwaki ekintu ekisinga bw'okiraba ng'ewaka ng'ewala tekiriiyo? Lwaki tomala kwebuuza okisindiikiriza? Gwe weefuddeko wekka olaba onyiriza waka, naye kikyoleetedde abaana n'abazzukulu. Abantu tebawangaala kubanga emyaka 10 omuntu gy'amala mitono nnyo. Ate ensi eno okuva lwe yatandika temaze emyaka 10 gyokka, ate ng'era n'abawangadde 10 batono. Abantu kati bafiira ku myaka 3, 45, 25, ekinene nnyo 5. Naye emyaka 5 mitono nnyo kubanga ekikawa kisangawo ate ojja kirekawo. Abantu balinga muddo, ensi eringa kyewuubo, ensi bubuddamu. Kati omuntu teyandikoze nga kintu mu kika ng'alaga nga yewe enkomeredde, ng'alaga nga y'anaabeerawo paka. Amayumba olwaliro ge tuliko edda tegaaliwo, naye n'abaazimba ge twasangawo baafa, ate ge twasangawo era gazze gasaanawo, ekiraga nti buli mulembe gujja kujjanga n'ebyagwo. Kati woba onyiriza waka baako ebintu ebimu bye weerekereza. Baako omuti gw'olabawo nga kitaawo yagusimba gwe tomanyi mayitire gaagwo, guleke. Bw'oba ozimba gutalize, nyirize ewalala. Ekitasulawo osula kireke, kiyinza okuba kirimu ebyama. Waliwo omuti oguli mu lujja nga kitammwe yasimbamu ekikondo, naye ng'ekikondo ekyo mwali mufa bubi. Ekikondo ekyo bwe yakisimbawo mwafuna obulamu na kati we muli. Kati ng'omuti ogwo mugenda gutemawo muddemu okukyaza ebintu bye mutaamanya. Kitammwe yafa dda. Naye ng'obulamu bwe muliko n'okusoma kwe muliko n'obusente bwe mufuna yali kitammwe bajjajjammwe, kati gwe mala gatemawo omuti. Mwegendeze emiti egisinga gye batwalako masini ne bagitema ne gikaaba omusaayi. Mubeeramu ebintu ebyekweseemu. Oba oluzi oli ne batema omuti oguliwo oluzi ne lukalira. Naye nga bano baleese omwawo omuti bagwegombyemu embaawo, bagulabamu obugagga. Amaaso gatulaga ebya wano okumpi ne gatwerabiza eby'omu maaso ebijja, n'okulowooza ennyo n'obwongo bwefumiitiriza. Okitegedde? Kati obugagga buwanuka buwanusi. Obugagga kiteeso ekiva mu mpewo zonna, ekitereke ne kiweebwa kiwanuka. Bamweyana munoonyi wa nsimbi, Ddungu munoonyi wa nsimbi, Kayizzi amayembe, Mukasa n'aziteekamu omukisa, Mukasa yakakasa. Ettereke eryo ne liweebwa Ssewamala. Ssewamala ndawula n'alirawula ne livaamu kakica ne likwasibwa kiwanuka ne likka.
obugagga bukka busi. Kiwanuka ye mulangira Ssenjuba atudde mu bwengula obw'enjuba, ataggalirwa ataggulirwa, wasanga waayita amenya miti, ye Kiwanuka. Omulongo wa Kiwanuka yassa obugagga. Empewo zonna zonna esigadde enkozi za ssente, Ddungu mukozi era mutabaazi, Kayizzi amayembe makozi era matabaazi. Amayembe gatambula n'eddungu mu kintu ky'okusaggula essente. Bamweyana ekitongole kyonna kyonna kikola ku by'okusaggula abantu babadde batya n'ensimbi n'obusobozi. Mukasa taweesa ssente, Mukasa takola ssente, wabula Mukasa ssente aziteekamu butesi mukisa, ye sitampu ye. Kati emisambo gyonna gyonna bwe gimala okukola ku nsonga y'obugagga, gikwasa ekitereke Kabaka Ndawula kuba yalawula n'amaliriza. Ndawula yatudde mu bwa Ssewamala. Erinnya lya Ndawula atuuka n'alireka. Erinnya lya Ndawula eyo grade esooka. Erinnya lya Ndawula lisooka libeera ne libeera nga terikyamuyitibwa, ne mutandika omuyita Ssewamala. Kye kitundutundu ekisembayo mu nsi ku muntu. Katonda mwe yamalira ensi bwe bwa Ssewamala bwakwasibwa Ndawula, yeranka esembayo mu kitundu kya Kabaka Ndawula. Okitegedde? Ndawula bw'amala okulawula ensonga zammwe azikwasa Kiwanuka. Kyova olaba nti ne mu gafaananyi gano ge tulaba mu madiini, gafaananyi simanyi gazi malayika biki, waliwo ekitundu ky'okuteeka emmunye waggulu. Ebintu byonna byonna by'osaba byonna ebisigadde, Ssewamala ayina bikwataganya na Kiwanuka. Eriiso eritunula waggulu liba lirina kye lirindirira. Engalo zino bano abasaba makyaki, balokole, basiraamu balina ekitundu ekitunula waggulu. Ekitundu ekitunula waggulu kiba kirinda ebyo by'olindirira mu bwa Kiwanuka. Okuwanukaza engalo zino ebibatu obitunuza waggulu ng'osaba, n'amaaso emmunye ne zitunula waggulu. Omusajja bw'aba yeegatta n'omukazi nga bagenda okufuna olubuto lw'omwana, okitegedde, amaaso g'omukazi gatunula waggulu. Omukazi yakoowoola obwa Ssewamala kubanga omukazi yamaliriza omwana. Omusajja bwe baba beegatta mu mukazi afukamu muzimu, afukamu mwoyo mwerero gutaliiko mubiri. Omukazi yazimba bbode y'omwana. Omukazi yatudde mu katundu ka Ssewamala, era omukazi kye kitonde ekisembayo okubeera n'amaanyi n'obulamu obungi ku musajja. Obulamu bw'omusajja bulina kuwe bukoma, obulamu bw'omukazi buli wagguluko. Bwe baba basibidde mu kisenge kimu nga mulina kufanjala, omusajja gw'osooka okutondoka. Omukazi yasembayo, omukazi yaweebwa amaanyi agasinga ag'omusajja, era mu kutonda omwana nga mwegatta wano, omukazi alina kutunula waggulu, omusajja otunula wansi mu bwa kitaka. Okitegedde? Kubanga emyoyo n'emizimu amaka gaabyo ttaka. Emyoyo n'emizimu gyonna gisinzira mu bwa kitaka kya Nawansi, obwa Walumbe, obwa Musisimu Tenzaggulu. Emyoyo ne giryoka gidda waggulu, ze mbuyaga zitulaba ezikaza engoye. Kati omusajja bw'aba afuka mu mukazi, afukamu muzimu, guba mwoyo mwerere nga tegulina mubiri. Omukazi yamaliriza omuzimu ogwo fuleemu n'agizimbako ennyama n'ateeka ku muntu figa. Amaaso g'omukazi galina kuba waggulu, talabe kati abafumbo beegatta ng'ekikazi kye kiri waggulu kye kikola omusajja ebibuyabuya. Kati olwaleero ebyana ebizaalibwa nga obwongo bwesulise nga tebitegeera, nga ne bw'okisomesa emyaka 10 tekitegeera. Bakazi kwewanika waggulu. Abantu abasinga tebamanyi byama byaliwo nga bamuzaala, n'abantu abasinga batategeera, tetasobola kumanya nti tategeera. Mukazi kubeera waggulu ku musajja, kwepampalika, si bwe kyatondebwa bwe kityo. Okitegedde? Kakati Kiwanuka yakwata ettuulyamu ery'ekika n'aliwanula n'alibasiza. Endegeya balongo ba Kiwanuka. Endegeya emmyufu be balongo ba Kiwanuka ab'obugagga. Endegeya emmyufu yeeramula omuntu nti asaanidde okuba ne kino. Endegeya ne bw'ogisanganga ku musawo kyama bukyami. Endegeya tekolangako mistake ku kyama wa muntu mulogo. Endegeya tezimba wa muntu atayagaliza. Endegeya tezimba wa muntu mukyamu. Endegeya bw'ejjanga ewuwo, oba akataayi ne kajja ewuwo, oba enkazalujja ne zijja ewuwo, oba enjiibwa weesunangako. Enjiibwa okkezo sijja zoogerako, enjiibwa baleeta ndeete.
erenji wakanyonyi ka mukisa nnyo bamu bakalogeramu bamu bakategeramu ebintu ebyenjawulo biki akanyonyi njiibwa ebyo si bye byakaleeta akanyonyi njiibwa Katonda tukalabira ddala ne ku lubereberye kati ako sijja kwogerako kuba abantu ewaabwe bakaleeta buleesi tekeesenzako kenjogere ku bintu ebyereeta Endegeya enkazalujja akataayi naye ebinyonyi ebyo biyina mukama waabyo Endegeya ku nsonga y'ebirungi ewaka n'omukisa Endegeya ekwata kisooka effamire eyo mubeera bagagga buli olaba Endegeya awaka muba bagagga era obugagga bwamwe buba bukomyewo Endegeya buli lwejja ewaka buba bukomyewo bwe muba temulina ssente ng'Endegeya zizza waka muyina kwenoonya bwenoonya ne munoonya kakyakakutte naye ye Endegeya eba ebuleesi ng'emaze Endegeya eba ebuleesi buba buwanuse bujja temutegedde ne bwekweka mu Endegeya okumala ebbanga ate ne zimala ne zisenguka naye Endegeya ewantu weezimbye okumala emyezi 3 ne bweba esenguse eba emaze okuleeta kyereese kati bwe muba nga mulimu ababonaabona kintu kitono nnyo mutuule wansi mwezuule mumanye ki ekikutte muyinza okuba omuzimu gwasinga gubabanja omusambo gwa mukasa gubabanja ejjembe libabanja likiri babanja awo abantu we batambulira okwenoonyeza Endegeya eno ekyagireese Endegeya eranga ssente Endegeya eba ereese ssente ebezze na ssente ebezze na bugagga bwammwe obw'ensibo obwo obulongo bwakiwanuka bwo bugiri ekibuleeta kyekyo buba butume Endegeya enzirugavu ze ssente abantu ze bafuna ezabulamu ezakabaka bulamu ebyo ebinyonyi tebiriko kugereesa tebiriko kugereesa ebyo ebinyonyi bijje mu maka amalongoofu bw'osanga ng'Endegeya ku musawo kyama bukyami omusawo yaba mulungi wabula nti ekyenjawulo asobola okuba omulungi naye nga tajja kusobola bintu byo oba nga ajja bisobola ekyo si kyo njogerako soogerera maanyi njogerera ku mwoyo gwa musawo oyo bw'osanga ng'Endegeya ku musawo omusawo yaba mulungi soogerera maanyi soogerera kuggusa nsonga soogerera kutereeza bintu byo osobola okukyamawo nga mulungi naye ng'ebintu byo tabisobola osobola okukyamawo nga mulungi naye ng'ebintu byabisobola kati kyo si kyendiko ndi ku nannyini kukulembera mbuga eyo bw'aba musawo muganda lubaale waawo aba mulongoofu aba mulungi abataliimu malogo abataliimu musaayi Endegeya tigenda wa musawo mulogo Endegeya ekyama ku musawo nga mulungi bwe mubeerako eyo be muteebereza nga balina Endegeya nga mubayita balogo bulijjo ebigambo ebyo mubisiimuulewo Endegeya tebeera wa muntu mulogo bwe muba mulijjo mulinyayo abasawo ku byalo nga mugamba oyo omusawo aloga biki biki oyo omusawo mubi alina kifaalo alina ebintu byeyongera mu lubaale biki naye ng'alina Endegeya ku ssabo lye mulekeraawo okwogera n'ensi si kuleekaana mulekeraawo okwogerayogera ebintu bye mutamanyi gy'obeera nti mwe mwamutuma agenda aleeta amajjenni abasawo bangi abali eyo nga abantu babayita balogo biki biki nze sikyama wa musawo oyo mulogo biki naye bw'abanga ng'alina Endegeya ewuwe ku mbuga ensi si kuleekaana omuntu mu nsi ayogera bitono yogeranga bitono Endegeya tekyama wa muntu mubi okitegedde tekyama wa muntu mukyamu bano abaatema omuti gw'Endegeya baakola omusango era balina okuzzaawo omuti ogwo ogukwatagana ku bintu ebifaanana ng'ekinazzi bagusimbewo baguzzeewo okitegedde bagusimbewo baguzzeewo ate omuti ogwo bagusibeko ebiyumba by'Endegeya kubanga Endegeya bw'ejja ewantu erekawo omukululo ne bwe buli badde waakiri abazzukulu baligaggawala by'ebiyumba bino ebisigala ku biti waggulu Endegeya esenguka Endegeya tebeera wantu lubeerera Endegeya bw'ejja esobola okuzaalirawo enzaalira nnya kuba Endegeya zizaalira mu bibinja Endegeya zisooka ne zizaala feezi esooka ebyo ebiyumba ne zibizimbula ne bigwa ne zireeta ebipya kuba Endegeya buli lwezaala ezimba kiyumba kirala kiri ekisuula zizimba ebiyumba feezi esooka ne zibizimbula ne bigwa ne zizimba ebirala ne zibiika feezi ey'okubiri ne zibizimbula ne bigwa ne zizimba ebirala ne zibiika feezi ey'okusatu ne zizaala ne zikuza ne zibizimbula ne zizimba ebirala Endegeya zisobola okuzaalira ewantu feezi nnya Endegeya tetuula wantu wamu Endegeya ejja neeteekawo enguubo zaayo ebiyumba gye bikoma okugwa wansi ne famire yammwe omwana n'omuzzukulu temuli banalutwe
ekiyumba ky'Endegeya kye kijja olutwe ku muntu. Temuli bana lutwe, temuli bana kufiirizibwa, muli zaalanga ne mukuza, muli yalanga, muli tambulanga amawanga. Ye mmoto y'Endegeya mu butalabika. Mulekerawo okuzannyira ku bintu bye mutamanyi. By'ekintu ky'otaleese kiveeko. Togobanga ekintu ky'otaleese. Kapa bw'ejjanga ewuwo gigabula amata. Gigabula amata etambule egende. Kuba tomanyi kigireese. Ebintu ebyalekebwa mu ttale bye byalimu ssente. Ebintu bye twesembereza awaka bituddemu butuuzi lubaale. Ebintu ebyasigala mu ttale bye byalimu ssente. Kyova olaba lubaale tumunoonyeza ewaka ne mu ttale. Nti bw'obeera onoonya lubaale okolera ekitundu ky'owaka n'ogendako ne mu lusozi olukulinaanye oba mu lusozi olulala olulimu obukkiro bw'emisambwa, kye kitundu ky'okunona ebintu ebyaffe ebibeera bisigalidde ku ttale. Muyinza okunyiiza lubaale n'azzaayo obugagga bwe ku ttale. Bye bitundu ebikusamiza awaka nga bw'okumako ebyoto mu ttale n'okugendako mu nsozi ez'enjawulo. Kwe kunona ebikusike ebyasigala ebweru. Kati waliwo ebikusike ebimu ebyereeta byokka awaka. Okitegedde ne byereeta byokka awaka. Temuyina bizannyiramu. Abantu mulekerawo okutambula emiwawa. Endegeya balongo bakiwanuka. Ekyo nkiddamu emirundi 8 mu kakadde mu 5 mu 10. Endegeya balongo bakiwanuka. Endegeya balongo ba bugagga batalina bukwakkuliza. Endegeya bujja tebakutuma gigabula gikola ng'enjiibwa. Abalongo bakiwanuka. Abatudde mu kitundu ekisembayo. Endegeya ku nsonga y'obugagga bw'ekika kye kinyonyi ekisembayo. Okitegedde Endegeya. Era Endegeya gyekoma okuzimba nga bwesuula ebiyumba. Mwesunako ebiyumba gye bikoma okufiira awammwe. Bwe bisuula bwe bigwa wansi, bwe bisuula bwe bigwa wansi, bwe bivunda bwe bifuuka ettaka, bwe bisuula bwe bigwa wansi, bwe bivunda bwe bifuuka ettaka. Ze famire z'osanga zirina obugagga ze butamanyi gye bwava. Era Endegeya bw'esenga awantu osanga mukko. Musobola okubeeramu ababonaabona naye mu kiseera ekyo osanga mukko. Abalina ng'era tebalemererwa nga n'ennyonyi basobola ozirinnya. Obasanga mukko. Mubeeramu babonaabona nga babanjibwa okutulawo akaakaasibwa naye nga waliwo abamu ate bo nga balinga abatamanyi lubaale. Kati ke kabonero k'Endegeya awaka. Kati ate ebyana bizigobawo. Mu kuzigoba obugobi mu kutema omuti okugwa kifaanagana bw'onoozimbula essabo. Mujja kulaba abaana bonna mu famire nga basiraanye lumu. So nga ate wabaddewo oyinza okusanga mu famire nga mulimu bana nga bali bulungi, 3 bali bulungi, n'osanga nga mulimu aboogerekako abategeerekekako nga bali bulungi bakola ki? Kati kino ate kifaanagana okusindiikiriza lubaale, okusindiikiriza obugagga obubadde buzola obutamanya bwamwe obutamanya tebukuggisaako musango. Olaba abaana bonna bwe basiraana emirimu bwe gibataataaganako. Obugagga bwajja ne mutabumanya, twajja ne mutusindiikiriza. Endegeya ne bweba eri ebitooke by'okulujjo bimalawo. Kuba eky'obutaba na bitooke si kye kitegeeza obutaba na mmere. Eri omuntu alina omukisa gwe ng'olusuku lwe luli mu nsawo. Endegeya ne bweba eri endagala awaka ng'olaba ezirya, waliwo ekintu ky'olina okuleka. Okitegedde? Waliwo ekintu ky'olina okuleka. Endegeya temugyepankirangako. Era famire zirimu Endegeya ozisangamu abaana kintabuli, mulimu abalina ssente, mulimu ate ababonaabona ennyo. Kati ababonaabona ennyo babeera babanjibwa okuggirayo ddala akalandira akasigala tekasomoluddwa. Ze famire omubeera Endegeya osangamu abali obulungi. Okugenda e Kampala okuva mu kyalo si kizibu, okugenda e Bulaya si kizibu. Babaamu mu famire ezo ezibaamu Endegeya. Agaggawala nnyo afuna. Okitegedde? Kyokka ate mubeeramu ababeera tebalina naye nga n'abatalina nabo tebabuliriddwa. Kyokka abatalina abo okusinga lubaale baba asimbyeko essira aba abeesibyeko nnyo ng'abeesibiridde nga be balina okukutula akaguwa akaasigalira tekakutuse. Famire eyo olubaale abaagibanja naye nga mulimu buguwa jasiti, balinamu obuguwa obwasigala tebukutuse. Kati obuguwa obwo bwe bwesiba ku mwana oba ne bwesiba ku baana 3 oba 4 babonaabona nnyo kubanga obusungu bwonna n'obuguwa bwonna obwasigala tebukutuse bwetuuma ku baana babale babanga 3 4 ne bubeetuumako bo ne bacoppa ne babanga tebabitegeera amaanyi gonna ne gabeesibako olw'ensonga nti obuguwa obwo obwasigala tebukutuse mu lubaale omwo buba butono.
kale nojja osanga nga mulimu bba abaana abatamanyi na bya lubaale nga bo bafuna bufunyi ssente. Lwaki mugoberere Endegeya zino eziri ku luggya? Endegeya eziri ku luggya ziraga nti obugagga bwammwe weebuli. Ababufuna babufuna, abatabufuna munoonye, naye ffe tubuleese. Lwaki mbeesibako? Kale kansubire nti mutegedde. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.